amaze kusuula endala egamba nti akatale k'emyanzi. Myanzi eyo simitiya neeyo. Aga nti omuvubuka oyo yeewaggulira ddala n'akola nga ye bye yawuliranga nga byayagala. Lumu yateekateeka okugenda mu katale ak'omubuulo era bw'atyo n'agenda nga atategeezezza na ku bakadde be ssebo. Motoka ya loole eyasooka eyali ekubyeko kalonda w'ebintu ebyali bigenda okutundibwa mu Nalubabwe emyanzi, Mivule yasanga kyejje esimbule okuva mu maduuka emitiyana. Kyokka ekyo tekyamuterebula. Yatuula ebbali awo ku lubalaza olw'edduuka y'omuyindi n'asirika. Aba yakamalawo akaseera katono ne zireeta akamotoka akatono ne kayimirira awo okumpi we yali. Eyali akavuga kwe kuvaamu n'abuuza abantu abaali bagenda emyanzi mu Nalubabwe. Omulenzi teyalwa n'akeevumba ne bejjawo yoga myanzi. Mivule olwava ati mu mmotoka n'alengera banne ababiri nga bayimiridde awali omusajja eyazinyisanga akafaananyi ku kisenge. Olwabatuukako bo ne bamwetondera nti tebagenderedde kumuleka wabula yalwayo. Mmotoka esooka n'emuleka naye n'abategeeza ebyamuliko ebyo ne babivaako. Abavubuka bali ababiri be beegatta ku munnaabwe Naggagga nga batandika kulambula katale. Bo baali bamanyirivu nnyo mu katale omwo nga bamanyi buli kafo omwabeeranga ebiriibwa n'ebinywebwa. Bonno amagezi ge baasala ga kusooka kulambuza Mivule ebifo omutundirwa ebintu ebikalu ebitali byakulya. Mu kiseera ekyo nno mukama wange ng'abavubuka bakirako abalambuza omukungu. Ye yalina bigalubindi ebiddugavu ebiziyiza omusana okujja omungi mu maaso. Ayambadde essaati eya mutoogo ey'emikono emiwanvu agisibidde mu kiseke nga yanyuma. Eppeesa erikomererayo ku mumiro nga nali alituzze. Naye nga tataddeemu ttaayi. Kati naye ennyambala ate kati ekomyewo. Ndaba abavubuka bagasibira ddala kabula butugiro. Ate nga tekuli ttaayi tekuli ki ate ng'ekisaati kinene kimasaayaaya. Balabe ennaku zino nga babyambala. Munnange mukulu Mivule ng'ayambadde empale eya kkaki eyalina amagulu amagazi ennyo. Si ennyambala y'ennaku zino kati abavubuka gye bambala ebipale ebiwanvu ebibasukkiridde obunene. Sabo ne batandika okulambuza omukulu. Kaakati ekyo ekipale ng'akisibizzaako olukoba lw'ekisikawutu lwe yali agenda okukubya omusomesa w'emukono. Kati mu bigere ng'asuddemu obugatto obwa lusejjera obwa kitakataka. Akutte n'oluga mu ngalo. Yali mwana yennyini ssebo. Wamma ng'amema bumemi. Munnange olugo olwo lwe yasongesa. Nezaagala muntu w'amatanta. Nezaagala matanta gano. Kale nno olugo olwo lwe yasongesanga mu bifo oba ku bintu bye baabanga bamulaga nga bwanyeenya n'omutwe okulaga nti bye bamugamba abitegeera. Baalaba munnaabwe ebintu byonna abirabye kwe kumwambusa mu bifo omwatundirwanga ebyokulya n'okunywa. Abavubuka baatambula akatale ne bakabunya era enjuba ebeegolooba olwo nga lwe balinnye emmotoka okudda eka. Mivule waabwe yatuuka kiro era olwamala okubuuza abawaka nga yeevumba buliri bwe. Yenna yali ayigayigana ng'olubuto lumulima nnyo. Bwe yatuuka ku buliri n'abulwa obwebakiro. Bwe yazzanga wano olubuto ng'awulira lwagala kwabika. Agalamireko obugazi ng'awaataafa. Yeevuunikeko ng'ate olubuto lumutta okufa. Ekyavaamu munnange ng'atuula ng'atandika kukema nga mbuzi. Atandika kukema. Naye eyo mu matumbi ne yeewejjeekako katono wansi. Bwe yagenda okusisimuka ng'empi saagala muntu akuba mpi. Munnange ogenda okugiranga empi jakuba nga mpitirivu. Okulya akafunkufunku oyo kwamuviiramu embeteza anti emmeeme yamudda n'agenda asesema. Mu lubuto teyalekamu wadde akantu. Banne basooka ne beekanga nnyo nga bawulira abuuza embuga. Bagenda okukoleeza akatawaza kaabwe kamunaku tadooba ng'ekisenge kyonna Mivule akisse. Ekisenge kyonna akisse. Buganda bw'obuto bo bwaguyita mugano
bwo omulimu gwe bwaliko gwa kutuuma mannya g'ebyo byonna Mivule bye yasesema. Kano we kaavanga eno nga kagamba nti laba embijji laba ekifi ky'embijji, akalala ebitumbuuwa, laba mulimu n'effene, ate laba enswa, mama laba n'enseenene. Abakulu baatunuulira Mivule nga tebamumala okutuusa Bakubanja lwe yamugamba nti mwana wange akafu omukkuto tekaluluma, naye olituzaalira ebitukula maka ebyazaalira ensiko. Mivule yagaana okubuulira abakulu ekifo gye yalya Kamukuulo embuzi ennume keeri olw'eggulo, wabula n'anyumizaako kannyina kamu ke yali asinga okwagala n'okweyabiza ennyo, ate ko ke kabuulira abakulu oluvannyuma. Newankubadde nga Mivule yali alabuddwa enfunda nnyingi obutagendanga mu maduuka nga tewali nsonga nkulu, ye yagaana. Emirundi egimu yakeeranga nkya n'ayolekera, oluusi yamalanga kulya kyamisana ne zitwala. Lumu muka Bakubanja yaloota Mivule nga bamukubye emiggo ng'asigaddeko kateetera, era obudde olwakya n'alootolola omulenzi nebba n'amubuulirako, era n'agamba Mivule nti mwana wange omutwe gwange mubi nnyo, ebirooto bye ndoota bitera okutuukirira, kyandibadde kirungi weekomeko olekeraawo okumala gatambula n'okugenda gye tutamanyi. Ebigambo ebyo byali birungi, naye omulenzi byamuyita ku nviiri ne bigenda n'embuyaga. Akasana olwayakamu kati Mivule n'atalika. Bwe yatuuka e Busimbi n'alinda ku banne nga tabalabako, kyeyava asalawo okugenda ewaabwe alabe ekibatuuseeko. Yali yakatambulako akabanga katono nga yeetoolodde emmanju w'amaduuka agenda okusirika ati mu kkubo eryagendanga mu kyalo banne gye baasulanga, n'asisinkana omusajja eyali ayambadde obulungi ng'atikkidde enkoofiira emmyufu ey'omujunga. Kofiira y'omujunga kozi yeeki bannaffe abaazirwanako ab'edda abaazambala nga mutubuulire. Omusajja olwamulaba n'amulamusa bulungi era nga gwe yali amanyi, ne Mivule naye n'amwefaanaanyiriza nga gw'amanyi. Omusajja kwe kubuuza Mivule nti ogenda mitala eri mu bavubuka? Kazi omu erinnya ye yaani? Anti bantabulatabula. Abayaaye baava dda. Ko Mivule nti Sebatindira. Omusajja n'addamu mangu nti yaha Sebatindira, erinnya eryo oba linva litya mu mutwe buli bbanga? Omusajja yalina omugugu omusibe mu kitambaala ekimyufu nga wambagatidde n'ebintu ebyali bisibiddwa mu bipapula. Amangu ago kwe kubikwasa Mivule n'amugamba nti owange ogira onkwatirako ebyange ebyo, nkomewo mangu tugendaawo fembi nga tunyumya, nange ndaga mitala eyo n'enkoofiira eno gira ng'oginkwatira. Mivule munaye teyali mubi ng'akwata mugugu nabitereke. Sempala ng'ayimirira awo ebbali ow'ekkubo ng'akirako omuti gw'essimu alinda munnadde mbu bagende. Naye aba akyayimiridde amaga yagenda okulaba ng'emabega evaayo abasajja abajja badduka nga bakutte agaggo n'emitayimbwa bagenda bamagamaga nga bwe bagamba nti baasi oluyimiridde n'avaamu n'adduka, naye abuliddewa. Kwali kutamya kikowe ng'abasajja balengedde dda Mivule n'omugugu omumyufu n'ebitereke bye baali banoonya. Mukama wange ofanga obwavu naye n'otobba. Abasajja olwakuba amaaso ku byabwe obusungu ne bujula okubatta, eyasooka okulaba Mivule n'aleekaanira waggulu nti omusajja wuuno ebintu abirina naye yeteekateeka kudduka. Abasajja ne bayiikira Mivule ne bakuba oyo ne bamwogoloza. Mivule nga tannaba kutegeera kimukubya yasooka n'abuuza, oluvannyuma ne yeegayirira bamuleke abannyonnyole byonna, naye ng'abasajja bataamye bugo. Baamukwata emikono ne bamugaana okukuba enduulu ne balyoka batimpula oyo okwagala okumutta obussi. Naye ajja okumuwonya ye mukazi eyali abeesuddeko akabanga ng'ali ku lubimbi lwe akonsa. Yalwawo okutegeera abasajja kye baali bakola, naye bwe yayimirira ati agolole ku mugongo n'alengera emiggo nga gisituka gikka ng'egyali giwuula ebijanjaalo. Yagenda okuwulira ng'abasajja bavuvuŋŋana ng'abamu bwe bavumira ng'embogo.
kwe kwanguwa alabe kye baali bakola. Abaali kumpi okubatuukako ne bamulaba ne baduma n'ebyabwe. Mivule ne bamuleka ng'ali mu kuwejjawejja. Omukazi okutuuka ku mulenzi nga takyafaananika. Omukazi ekyamwanguyira kwali kutakiza nduulu. Abantu beesomba okutuukawo ng'omulenzi gwe baali bakazizzaako erya muloodi emimwa gimuzimbye gimukirako emigo gy'entaana. Yenna azimbagatanye n'omusaayi gumubunye. Baabuuza amukubye nga tayinza kumanyika. Omukazi ab'obuyinza bamuyuguumizaamu awo n'empi ne zimuyitako naye nga bamulanga bwemage mukazi wattu. Okutuusa lwe batwala Mivule mu ddwaliro. Abeewaabwe balwawo okumanya kubanga essaawa ezasooka yali takyasobola kwogera, naye olw'eggulu ennyo nga lwaddamu akategeera n'okutegeeza abasawo bakadde be gye bali. Akalenzi akabuulira bakubanja kamugamba nti Mivule bamukubye ali mu ddwaliro naye okumusanga n'obutamusanga. Bakubanja yayimuka buyimusi n'agenda Kasiribaggo okulaba ekigudde ku mutabani wa mukulu we. Yatambula abuuka bibanda nga n'ebitundu ebimu bwaddukamu. Okutuuka ku mwana we yasooka ne yeekanga anti nga yenna ajjudde ebiwero era ng'amaaso n'emimwa bitwalaganye biri eyo. Mivule bwe yalaba mukadde we n'atulika n'akaaba. Bombi ne mukadde we ne bamala akaseera nga basiriikiridde okutuusa Bakubanja lwe yabuuza abaamukuba n'ekyamukubya. Omulenzi n'abimuyitiramu mangu ago eno nga bw'akaaba. Mukadde we n'amubuuza ekitundu we yali awulira okulumwa okw'amaanyi. Omulenzi n'amutegeeza nga we yali alumizibwa ennyo mu kifuba n'omumwa. Enkeera Bakubanja enkoko yagikwata mu mumwa n'akwata oludda ekyaggwe okutegeeza mukulu we ebyali bigudde ku mwana waabwe. Diba yali atudde ku ntebe nga ne Zirobola ali ku kaliba afuka caayi awo nga ku ssaawa 5. Diba yali ayasama ati okuteeka akatundu ka gonja mu kamwa. Bakubanja n'ayita nti abeewaffe. Diba okuyisa amaaso mu ddirisa nga mutoowa ono ng'asituka nga yaniriza muganda we. Zirobola naye yali yeejaze tulaba kuki tulabirawa nga yameze ku mumwa. Naye wakati ddala mu kabuguutano ak'ebbugumu katyo Bakubanja yakatemera banne nti ewaffe si nnungi. Omulenzi Mivule abantu abataategeereddwako mayitire bamukubye ne bamuleka mu kkubiro. Ebigambo ebyo okugenda okuggwa nga Zirobola amagezi gamuweddemu ng'ayombera gy'asaka. Mukazi wattunga buli kyakwatako kiringa ekyokya. Eyali atudde n'asituka ate n'atuula agaabwe nga bwe gatava wala. Mukazi wattu n'akaaba. Diba n'abuuza munne amubuulire ebintu byonna nga bwe byali. Kyokka nga Bakubanja tasobola kubitebya anti naye yali awulira bifisse. Naye ekyazzaamu Diba amaanyi kwe kutegeera nti Mivule yali mu ddwaliro. Bakubanja yannyonnyola embeera omulenzi gye yalimu n'amutegeeza nti Mivule bannange ne bw'atuuse ku kintu ekikulu kityo. Omwana awaganyadde nnyo ensangi zino. Omwana yeewaggula n'agaana okubaako ky'awulira. Mbuuliridde omwana naye muvuddeko bukumbu. Mivule tasiiba waka era ebiseera ebisinga dda matumbi ga budde. Diba bwe yawulira ebyo n'ajjukira ebigambo omusomesa bye yamugamba omwana we ebiyengayenge ne bijja. Caayi baanywawoze n'amatooke baalya gakakoolakoola ne basituka okulaga Emitiana mu ddwaliro. Zirobola yasigala abonabufo nga n'ekyokukola kibuze. Yategeeza ku banne naye ng'abamu basunga busunzi kubanga ejja liri Diba lye yawa mutabani we nga teribanyumizibwa bunyumizibwa gw'ate gwe baayitanga bitigibina oluusi ne bamuyita Kalikyejo wa Diba. Diba yagenda n'ekisubi ku liiso. Gw'olaba yali alese n'ekkooti ye eya kkaki etamuvanga ku mugongo buli lwe yabanga ava awaka okugenda mu bantu. Ekkanzu gye yalimu mutoowe amala atuuke gye yali agendeddemu Emitiana. Engatto n'omuggo gwe omuwoole kwolwo teyabijjukira. Obusaaniiko obwamugwa mu nviiri ng'ali mu mmwanyi musajja wattu yagenda nabwo okubwegjamu ng'ali mu mmotoka bagenda. Essaawa ziba ziwera 7 ez'olweggulo abakulu ne bagoba ku ddwaliro. Basanga abalwadde babawa emmere nga ne Mivule amaze okufuna eyiye atandika okulya.
Ddiba omwana we bamulaga mulage kubanga engeri gye baali bamusabiikiriddemu ebiwero nga tayinza kumumanya. Ddiba yatunuulira mutabani we n'asoberwa. Sigala ekisajja liva wala. Ddiba yakoteka omutwe n'akaaba, n'omulenzi yalaba kitaawe akaabye naye n'akaaba. Bwe gwatuuka awo Mivulo emmere gye yalina mu kamwa yamiira nnamba, eyali mu ngalo n'agizza ku sowaani, ebyokulya n'abivaako. Mivulo yannyonnyola kitaawe byonna ebyamutuukako. Omukulu n'anyeenya omutwe ng'embuzi etenda enkuba. Singa Ddiba baali bamukkiriza okusula okumpi awo n'omwana we yandisuzeewo. Naye okuva omulenzi bwe yali teyeetaaga mujjanjabi, Ddiba yagenda ewa muto we gye yavanga buli lunaku okujja okumulaba. Ddiba yamala ennaku 6 beddu mutabani we ze yamala ku kitanda nga tayisizza kisanirizo mu nviiri wadde okumwa ekirevu. Ddiba yamanya ggulo limu nti enkeera Mivule baali bajja kumusiibula mu ddwaliro. Bw'atyo okuva ewa muto we yajjira ddala n'entwala ya Mivule. Era olwamusiibula tebadda waaba kubanja, baalinda bulinzi bbaasi kudda mukono anti ng'ekidiba kidda waabaakyo. Bakubanja yaleka bbaasi esimbudde okugenda e Kampala naye n'alyoka adda ewuwe eddanya.